Listi ya King Saha jiyakoze olunako olwejjo ng'eraga abayimbi abakyasinze okuba abasiru mu 2019 omwaka guno oguwedde ebizadde. Listi eno erese obusungu bungi nnyo ku saidi y'omukulu wa Gaga Meotindisi Bebe Kuru eranga abadde munyivu nnyo ak'ensuso. Bebe Kuru awandise ku mukutu gwe ogwa Facebook page ng'addamu King Saha. Bebe Kuru agambye nti nno King Saha ebyo byamuyita omusirusiru mbuno ye babimuyitaayita dda. Era agambye n'okugamba nti nno ne taata we yabimuyitanga mbu ekyana kino ekisirusiru ye kyakulira wa, nga bw'obimanyi naawe abazadde engeri gye bayitamu abaana baabwe oluusi ne babavumaavuma ne babakola ki. Kakati ne Bebe Kuru bwe batyo bwe baamuyitanga era nga taata we mbuno yamuvumanga nnyo eky'obusiru. Kwegamba Bebe Kuru ayinza okuba kuva buto nga musirusiru kubanga ne posti gy'alaze eraga nti nno ne taata we yamuyitanga ekyana kino ekisirusiru. Bebe Kuru ye awakanyiza ekya King Saha agambye nti nno newankubadde bamuyita omusirusiru buli omu amuyita omusirusiru, taata we amuyita musirusiru, King Saha yamuyise musirusiru n'abantu abasinga bamuyita musirusiru, naye ye agambye nti nno ye muntu ali successful era takyayina kyayagala yadde mu bulamu wabula okubeera nga ali ku kido kya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ye kyayagala okubeera mu bulamu bw'ensi eno. Bebe Kuru ono ayongedde n'avumirira King Saha n'amugamba nti King Saha bw'ataave ku njaga mu butuufu ne music career ye egenda kubanga eyonoonekera ddala. Bebe Kuru tumumanyi bulungi nnyo ayagala nnyombo okwogera amazima, ky'ova olaba buli omu gw'alaba nga agenda on the wrong track avaayo n'amwogerako. Mbuno okwogera ku King Saha okunywa enjaaye n'okubeera nga abeera ku buyaga buli kiseera tafaayo na ku music career ye, Bebe Kuru okukyogerako yagambye nti nno yabaddenga abuulirira omwana omuto atannaba kutegeera kyakola. Mbu ye Bebe Kuru mukulu nnyo mu industry eno era mbu ebyo King Saha byonna byakola byonna ba Bebe Kuru be baabisookamu, naye yagamba nti nno King Saha yandibadde ava mu bintu ntu ebyo ebitamugasa byalimu essaawa ya leero adde mu bimugasa ebya music we asobole okubeera obulungi mu nsi eno. Jukira nti Bebe Kuru okuddamu mu busungu buno obw'ekitalo kyaviiridde ku King Saha okugamba Bebe Kuru nti nno mu kifo ky'okumala ebiseera ku bayimbi banne ng'abavuluga abakola ki yandibadde obudde bonna abumalira mu kulya kali ke bayita kamutambuza ddembe. Kwegamba King Saha amanyi ebyokulya bya Bebe Kuru byatera okwagala okulya era nga yagambye nti nno Bebe Kuru kyasinga okwagala okulya mu bulamu kwe kulya kali kamutambuza ddembe kemuyita kali kastagafulayi. Okyali ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala, nsigadde nze Roger Maloboozi.